tunze eryo tabera ku lukalala lwa VAT era ne ifrisi gye tukabako ebatemukwatako naye jukira nti tubadde tulwaninga system nga ya erimanyo bintu tubiwandiika tukola buresiti buno bwa bulijjo era ne tukizuula nti omusolo mungi ogwa VAT ogubadde gusoloozebwa business naye ng'ate tegututuukako nga Uganda Revenue Authority naye ensi yonna ebadde yaleeta tekinologiya ekozesebwa mu nsi nyingi wano mu Africa and other fits East Africa fed Bugatta Rwanda Kenya ne Tanzania fed tubadde tusembye okukozesa enkola eyo twagitandika enkola eya IFRIS twagitandika mu 2021 naye nga yali introduced wano mu 2019 kati olwa COVID yawo twali tetuyinza kugitandika naye ne tuleeta enkola eyo nga nkola ya teknolojia kuyambako businesses okuba nti zisobola okukuuma ebiwandiiko okubala omusolo gwa VAT obulungi omusolo gwa VAT guno mukulu because abatagutegedde guyinza okuba omuzibu ogw'okubala nti singa mbadde ndi distributor nengula ebintu okuva ku manufacturer ojja kulaba nti manufacturer nguza ebintu nga biri mu VAT owa 18% omulimu gwange kwe kuba nti nno nange bwe mba ntunda nteekamu 18% VAT. Manufacturer akademu 18%. Nawe wobo tunda nawe notekamu. Nawe ntekamu 18%. Kati eno bwe mba ngula ku manufacturer, oyo VAT gwe nguliddemu gwe tuyita input VAT because musasulidde. Ono VAT gwe ntadde nga ntunda gwe tuyita output VAT. Gwe nga business, essente zowa URA kwe kufuna output VAT wo noyauzaako input VAT. Meaning it buli musolo gwa VAT gw'obadde osasulidde input eyinza okubanga byamaguzi masanyalaze agirako VAT amazzi gagirako VAT VAT buli business gwesasudde omujjako ku output VAT esente zisigalawo zowa URA position zitera kubeera bbiri bwe mbanga nina kyemfisiza ekyo kyempa URA nejjukira nti bwe mbanga ntaddemu kingi mu input VAT ate nga kyenfulumiza kitono mbeera mu negative position awotukuwa refund nga URA nejjukira nti embala eyo nga bwe njikubuulira eri ku stage zonna manufacturer ayina embala yemu distributor yemu bw'oba nga ndi retailer nga ndi ku VAT era nayo nina embala yemu bw'oba nga obala bulijjo just okuba ku bicalculator kyangu nnyo okukola ensobi kubanga VAT ali mu bitundu bya bika bisatu walo gye tuyita standard VAT owa 18% tuyina ebintu ebiri exempted tuyina n'ebintu ebiri zero rated so luusi bw'obanga toyina system nuŋŋamu oyinza obutabala bulungi omusolo ogwo kyovola nti enkola eniya tekinologiya yajja okuyamba bizinesi yonna okuba nti nno kasita oyingiza stock yo mu IFRIS electronic physical receipting and invoicing system stock yo neebeeramu jukira nti nno IFRIS osobola gikozesa ku computer osobola gikozesa ku tablet osobola gikozesa ku simu yo meaning business ye kuli wano bw'oba otunda n'oba ngu ireceipt osereza busereza kuno ne bufuluma yo system ekubalira bulungi omusolo kigwe yeetaaga kyova olaba nti one ekisinga obukulu ku IFRIS kuba nti eyambako abantu okuba nti esobola okutwala omusolo omutuufu tewali negotiations tewali kusika muguwa two bw'otuuka okufayiringa olw'okuba okozesa system bw'ogenda ku kibanja kya URA n'oteekamu tiini yo n'ofuna foomu yo gy'ofayiringirako return transactions zonna z'okuza omwezi already ziba prefilled muli ovalidate nga buvalidate zinoonyiga nebigenda naye nga mulimu n'ebintu ebirala amabizinesi zibadde balabye at least nti nno IFRIS ebayamba ekintu nga stock management kintu kikulu nnyo mu business jukira nti ebintu byokubba in terms of sales management eyo package ekuyamba bulungi naye tugenza okusanga nti one olw'okuba nti abantu VAT tebamutegeera ate nga IFRIS yajja kulondoola VAT awo obuzibu busooso okubeera wadde tusomeseza tugezezaako okusomesa twekwati n'abasuubuzi ne tusanze abantu abatasobola mumutegeera naye abantu kyebatanyumyako nnyo nti kati ngaffe ku saidi y'omuntu awooza omusolo IFRIS netuyambako n'okulaba abantu ababba omusolo etuyambako okulaba abantu abasupplying empewo etuyambako okulaba abantu abacommittinga VAT fraud n'ebintu ebifaanana bwe bityo so bw'obanga obadde business ng'obadde weenyigira mu bintu ebifaanana bwe bityo ensonga weeri lwaki IFRIS oyinza ogitya kubanga IFRIS basically standard ya transparency kulaga bwerukwata bintu byange byonna nembyanika mu URA n'obyanika mu system era ne URA kyolaba mu business yonaffe kyetulaba eyo enkola
kati yenkole mpye nungamu ekweropa umpulira ninobu chupa bubu nobuna tunze kukamu chaina wubu bili bobango ina dead stock ngo reducinga toina msoro guza sula lwa dead stock bobango olwe bintu yu return nzengo kula amendment mu stock management yo kwe gamba chigo ndeza ni ate fena kunjui zombi chitu yambo kulaba antino tuva mumbere eri yu kusika gana umugua whereby omuntu ogamba nze nakoze zino ze saa zikoze fitwala bye kino kino kitwakira bye buli kimu kibeera kirambulukufu so enkola eyo tubadde tusuubira nti abantu basobola okugijjumbira twagitandikisa n'abantu abanene bwe yali etandika tetugitadde ku buli omu bwelwali tutandika twatandika n'abanene ezo nga manufacturing companies ngezo tugenze mu masupermarket tugenze mu hardwares ebitongole bya gavumenti kati value chain eyo ebadde ino okugwera mu kikubo ddala wansi awo olwokuba nti abantu bangi kati nga ba supermarket basubula mu kikubo bangi owe kikubo wabanga takuwadde e-receipt that means nga supermarket nange sinza claiminga VAT wange credit wange so loop eyo nga yetaaga okuggala naye tusanze obuzibu bw'amaanyi nnyo okulaba nti nno abantu basobola okujjumbira ensonga eno naye ate ne twewuunya mu ekyo abantu bamulaba ku TV abasinga abakuba enduulu ku nsonga eno bangi nnyo guno omusolo tegubakwatako gwa VAT abamu batunda mipiira abalala balinga ngatto abalala batunda menvu so newewuunya nti no abantu balibagamba tinobomulaba tetukola bano balese e-receipt wewaawo so nga ate twalisuubidde ku lukalala lwa VAT tuyinako ba taxpayers emitwalo esatu mu enkumi ssatu Mu Uganda yonna bebo abali ku VAT so kugamba bw'otunuulira ku statistics kati ngeeza UBOS mu Uganda abantu betusuubira abalina ennyingiza either ng'olina employment oba olina ka business kokola akakola turnover ya milioni 15 abalina ennyingiza tuwera miliyoni 10 abantu abalina ennyingiza naye kati abantu abalina turnover so far abaweza miliyoni 15 genda waggulu betuyina ku lukalala bali emitwalo esatu mu enkumi ssatu era be bantu abo betuyina okuyigiriza ifrisi betuyina okuyigiriza VAT betuyina okusomesa era betubadde tuteekako emirimu gye tubadde tukola wano mu kikuubo gye bayise enforcement tubadde tukolayo ebintu bisatu one nga tugenda okusupervisinga abo abali ku lukalala VAT because tubamanyi tuba tuyina tiniyo tumanyi business yo were tumanyi erinyala business yo so twagala nti bw'oba olina kyotunze ereceipt yo ogifulumiza oba invoice ogifulumiza because eyo kyokakyoka kyekiyinza otukakasa nti ddala omusolo gwebakuwadde gujja kusasulwa omuntu waba tafulumiza ereceipt chances y'okusasula omusolo ogwo teguliyo mulimu abantu be bateeka ku lukalala olwo erroneously kugamba gye tuyisa first registration nga tebatuusa threshold yeeyo nebakuteekako olwa data gwe tuyina because kukozesa data mungi nnyo abo nabo abantu tubalondola entukola assessment netubajja ku lukalala tetulina nsonga lwaki tukuwa badeni eyo nga tulina kubeera ku lukalala then mulimu abantu nga circumstances zaabwe zikyuse ng'ate kati ayina capacity ey'15 genda waggulu ate olina nitu mu registeringa challenge tusanze nti omuntu wa bulijjo tayagala bw'omusanga ng'atikka emmotoka tayagala mubuuza nti risiiti eriruddawa ekitubuuzisa risiiti eyo twagala kumanya bino ebintu ebiguze mu dduuka eri omuntu ali VAT registered oba not bw'aba nga muntu ali VAT registered twagala tuddeyo mu dduuka tukakase nti ddala yaissuiza infrisi tuyina empisa twagala kuinfluensinga empisa ey'okugaba risiiti ezo bw'obanga tukusanze ng'otisa ebintu naye nga obiguze mu dduuka eritali lya VAT registered tetukufaako era otambula bulungi so ogenda okulaba nti bannaffe oluusi abalwanisa ensonga eno ate nga mwebali abatejagala kitwala bbanga ki okubuuza atikka n'okumanya edduuka gy'avuddemu kasita omuntu atikka atuwa receipt bwebanga eriko tin namba oba erinnya lyedduuka fe abaana basobola okukebera mu database there and then nebamanya nti n'omuntu ono ali VAT registered oba tali bw'aba ali netwagala okufollowinga back okumanya nti nno ekintu ekyo tukikola blasio kyetulimu right now katono nyo kyengerera mubadde mu meeting n'abakulu minister of finance musazeewo ki ebisaliddwawo bingi naye nga kwegamba kisinzira kati one ojja kulaba nti nno ekintu ekisibadde kisinga okutawanya abasuubuzi wano ebimu ku byasooseeko ye threshold eya VAT emirion 15 zetwogerako omuntu okubeera nti nno ogenda ku lukalala lwa VAT bagambye nti ze sente twaziteekawo mu 1996 bwetunira value of money
eyo threshold yali badde ekola ki eyambuka somugenda kwambuka kuva ku 150 bakyanjudde era bakama baffe ne bagamba nti nno batuwadde weeks bbiri URA egenda kukola analysis and research tugenda gikola wamu n'abasuubuzi tujje tulage ekifaananyi whether we are recommending eyo gundi okwambuka or not so it has been taken into consideration abantu nabo babadde ne concern ne penalties zebadde bafuna ku IFRIS because eteeka bakama baffe lye baakola digamba nti omuntu bw'obanga to issuinze an e-receipt or an invoice ofuna penalty ya miliyoni mukaaga so abasuubuzi bagamba nti nentunda ekintu kya mitwalo etaano miliyoni mukaaga bw'okinkola emirundi ena etaano business mba togimazeewo so ensonga eyo nayo bakoze ki bagi addressinze era bakama baffe ne bagamba nti bajja kukuziza because one enjogera ebadde nti nno bagenda kutunuulira one oba ekirowoozo kitwalibwa mu parliament okulaba nti nno penalty zino zisobola okusonyiibwa but two naffe nga URA in terms of administration okwanguyiriza okuwa omuntu penalty ekyo tugenda kitunulamu nti nno si kyabu nti buli olwokuba nti n'omuntu akozeomukutereero n'ensobyemu n'omuweraomuddira olwokuba nti tugenda kugenda mu kafeezi akokubasomesa tweyamye tugenda kwongera okubasomesa okuba guidinga n'okuba handhold musomesa emitwalo esatu mwenkumi esatu kabisa in fact si wokka kyesita kugambye bw'otunuulira olukalala lw'abantu abakozesa IFRIS luliko abantu emitwalo etaano mu kakaaga so abasukkamu emitwalo ebiri n'okusoba ezo ze business ezitatuusa threshold eya miliyoni 15 naye nga bagenze ku lukalala nga beeyagalidde olw'okuba nti no package ziri eziri mu IFRIS nga stock management sales management nungi bazaagala ate abamu baagala okusupplyinga amabizinesi amanene baagala okubanga nabo ba issuinga e-receipts so abamu baliko lwakweyagalira kyoba olaba tugamba bw'oba oyina abantu emitwalo ebiri abakozesa tekinologi oyo nga beeyagalidde kati ate ono akakatibwako etteeka waliwo ekintu ekitamakingaawo omuntu oli yalaba nti no kino kirungi kimukolera wadde teka terimukakatako naye ate kukikakatako naakuba enduulu ku nsonga eyo honorable Nsereko omukulu beekwasa tteeka limwakola naye nali nkulabyeko mu palamenti ng'oyimiridde